Omulamuzi wa kkooti y'e Nabweru Arthur Ziraba asonyiye omuvubuka Julius Matovu omusango ogwokubiri ogw'obutabanguko mu maka ng'ono yalabikirako mu katambi ng'akuba mukyala we mu bitundu by'e Kyebando mu ggombolola y'e Kawempe. Afune omulimu abaana nti obudde bwennamala eri kaaba akwasizaayo aweereze abantu basiima. Nanti essaawa zino, essaawa zino wendi tebakkiriza masimu okujjako nga nvuddeyo netandika okukola. Where you are staying. Prayers are accepted. Okusaba okukkirizibwa. As well as for the state. Awamu n'omwami wa gavumenti. Second count hereby dropped. Omusango ogwokubiri gumuggiddwako. Omulamuzi okusonyiwa Matovu Julius kidiridde mukyala we okutegeeza nti omusajja w'ono yamusonyiwa era nga kino omuwaabi wa gavumenti takiwakanyiza. Byonna eyabinkola namusonyiwa kuba taata w'abaana bange, ate abaana bange bakyali bato. Byonna eyabinkola naye namusonyiwa. Ekitabudde kkooti ye mukyala ono ow'omusibe okusaba omulamuzi alagire omusibe alabirire abaana be, ekintu omulamuzi kyawakanyizza. Alabirire abaana be. And also your children. Naawe era baana bo. Yes, naye So you also look after your children. Naawe era labirira abaana bo. Have you heard now? Okiwulidde? They are also your children. Nabo baana bo. So don't say that I'm there. You also look after them. Naawe balabirire. Together, look after. Mubalabirire mu bbiri.